Oh, está aqui, Meiki. Musajja yateekamu amaanyi nga tukola. Abasirikale bavudde engulu ne bajja ne bamukwata. Simaayo kansala katenda. Mu katenda ataddemu amaanyi eri ku poliisi bajja banamukwala bamutwala. Kayinaffe ngaade bavudde awo ku kyalo kotereza ekkubo. Olw'ennaku ennyini okwata omusajja waffe obadde ateekamu amaanyi bamutwala. Naffe tubivuddeko tuleesaayo ekkubo liberaawo. Paka bana ate omusajja waffe n'avaayo teekamu amaanyi tuddamu okukola tuddamu tukola. Tubadde ekkubo lyaffe lyafa. Limaze emyaka lyafa, twagamba bakansala, twagamba bakyayimaani, otali kino kye batuyamba. Batufunye omuntu w'ekisa, afande ng'atuyana n'aligamba waayo katuyite mu bantu tufune agasente kasobola kuwa abaana basimwa tuteekewo kalavati. Tugenze kulaba, ng'aliwo kansala agenze n'akuba essimu, n'agamba ng'omusirikale yambadde yunifoomu ng'asobola ssente mu bantu. Naye teesereze yasolozezza, teesereze yasabye omuntu, abadde tweyamba obuyambi ngu tukole ekkubo lyaffe. Tayi kino kibadde kye tuyigenze kulaba tulaba abasirikale baze baduka misinde omukwata jeki wanne ogambye usoze sene mu bantu ete sene zasolozeza ampulidde ku kizibu ekiguddewo ekyokuba nga bakutte omuntu abadde atuyambako okusolooza sente tulabe nga tukola ekkubo abantu balina okukimanya nti bulungi bwansi akkirizibwa kuva dda ne bajjajjaffe bwe baali bakolanga bulungi bwansi era tukiinako buzibu actually abadde tubadde tutambula tubadde tutambulyamu lwakuba nze kinsanze tonsibaddeewo embala inako mitigize embadde nzeemu naye tutambulira wamu ku kyabulungi bwansi kubanga tebasuubira nti mukaseera division yakubanga erima ekkubo eryo yalirima kati obuvunaanyizibwa bwe tuyina bwaffe bw'abantu kulaba nga tukola bulungi bwansi so kibadde tukola si kibi era tekimenya mateeka alina ssente zireete gwayakulira wamu engomanyi nti no amakubo galimibwa oba gaddaabirizibwa leeta ssente tube nga tukola ki oba olina ttaka oba olina seminti nga tubadde tutambula tube nga tulongosa amakubo buvunaanyizibwa bwaffe ng'abatuuze ng'abantu okulaba nga tukola amakubo ago.